olunaku lwe twatandika okusiiba Sheikh Adam Senjala yansindikira omukyala yamaze emyaka 4 njagala tufunemu ekyokuyiga amaze emyaka anoonya omwana okufuna olubuto nga kigaanye kati neyebuuza ku basawo ne bamugamba abaze ku nnaku omukyala mwasobola okuwakira kati omukyala agenda okubaza days ze z'asobola okulaba nti zibeera nnyo nti omukyala asobola okuwakiramu lwe lunaku lwe twatandika okusiiba olwo baasiiba beegatta emisana lyonna n'omwami banoonya muki mwana kati bamala okwegatta abakubira Seeka Senjala nze Seeka Senjala olwababizi n'abansindikira anaseeka twegasse emisana anti noonyeza omwana emyaka 4 abuze kati nagenza okubaza ennaku lunaku luno lwe lwankutte kakati Seeka ekintu ekyo mpulidde nti ekyennaku 6 tugenda kukola tutya engamba la ilaha illallah kati nga ye amanyi nti ate ennaku 6 nti ozisiibanga bw'oyagala nti olondamu olwokuna onolwema ne mugamba omusango gumukoze munene omwembi ne wabulawo atasobola kuwabula munne omusajja n'afaanana omukyala amagezi n'omwami n'afaanana omukyala amagezi oba omukyala kubanga ensonga ezo wateekeddwa okubeerawo omwaka yiteeka munne obudde obw'ekiro mwabadde mulinda kyokwegatta naye abantu bali mu kusiiba balaajanira Allah omulimu kwegatta mbwe ennaku zitukutte bwe tusobola okufunira ezzadde mu myaka 4 ne mulinda mu Ramadani ekiro mwabadde mukola ki naye we namugamba ennaku 6 n'akuba omulanga n'akwata ku mutwe enfudde nze mufa kigwese lwaki ekirala lwaki abasiraamu tusooka okukola ebintu ate ne twagala tubuuze nga tusoose bikola lwaki tobuuza nga tonnakola tugaseeka kino bwe kikola bwe nti kiramulwa kitya ne lwaki omala kukola n'omala okwegadanga emisana mbu munoonya mwana ate n'okubuubuuze ate n'asiita after action ate bakugamba ennamala y'obusiraamu n'okuba omulanga ago ge bayita amawano getulaba mu myezi gino egya Ramadani bantu bali mu kukaaba kwegayirira Allah kubasonyiwa kubanga abantu ffenna bw'otulaba mu nsi Sheekh abatudde wano ku katebe n'abali eyo abatulaba abatuwuliriza fenna tuli mu safaari egi naye mulimu bannaffe abatambudde sipiidi kati rawo n'entambula ye bantu bali mu kusiiba kulaajanira Allah bakaaba ye ali mu kwegatta misana banoonya mwana ate amaze okukikola ate abuuza